Omuntu atandika okulaga signs nti ajja kugaggawala oba ajja kwetegekera okuva ku myaka 33 paka ku 35. Oba tukaddiye. N'akulaga. Ah, ah. Era bwe zikukeera ku 22, 27, manya ezo zakukusera. Kizibu nnyo zituusa ku 50. Ku life span yaffe n'abantu abafiira ku myaka 30, 32. Era ne kubanga gwe mbuulira kyoba waziggyemu ku myaka 27, okuba nga ozirina nnyingi nnyo, ogenda ozigaba buli ayita. Omusaala. Gwe mbuulira kyoba wakoze, era bwe zikukeera kati ŋŋanza omuntu omukulu bw'aba mwana wange oba gwe ndabye, neekengera mu mutima, azifunye atya teziimusere? Naye ezikula mu mirembe ku myaka 33, 35, oli aba akulaga signs. Nti mu maaso Yeegulidde awo. Akamotoka, asavingako, omulaba nti buli bbanga aba takaabakaaba ssente, alina abaana omu, babiri, abatwala mu ssomero. Then ku myaka 40 n'atandika okuggumira. Olwo omuntu atandise okwogera nti, "Bannaye, njagala okwegulira puloti, njagala oba okutandika okuzimba." Omuntu okuzimba obutuufu yalibadde atandikira mu myaka 40. Ploti bwe njigula kati ku myaka emyaka gyaffe, mba nkola nsobi? Oba ogenda gitunda, chances ziri 90 ku buli 100 nti wonoowereza 33 bw'ogigula ng'olina 22. Kubanga byenjogera si byakamwa kange, bannange nabalaba nga tuva ku yunivasite nga bazigula. Naye kati ne era bakeera okuzimba, era buli muwala yenna nga gundi yazimbye, budala yazimbye, gundi yazimbye, naye ekikulu ekiriwo bakyali mu mizigo gyabwe ebiri egyo Mba gye mmanyi nze bazimba. Ng'omukyala, ekigenda okumpeesa credit oba bansiime nti nzimbye omwami kwe kuba nti ku myaka emito mutadde ku pressure, tuguze poloti, tutaddewo akayumba. Ekyo Tetukyapangisa. Kyekizibu ekisingira ddala era ekireese abantu okulya enguzi, okubba. Kati gwe mbuulira, wakafuna omulimu, ekisookerwako kwe kugula entebe, okugula ekitanda, okugula TV, essimu ogirina, n'ogenda bwoti. Ebintu ebyo bikutwaliramu myaka, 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 myaka ng'obiyitamu. Kati bw'obuuka emitendera egimu, ofuna obuzibu. Bw'obuuka emitendera egimu n'ogamba nti, "Aa, nze ekintu kino kyankeera," kubanga gwe mbuulira, omwana ow'emyaka 27 oba ozimba ennyumba eyo n'otuusa emyaka 50 ng'okyagigyamu, kuba ku myaka 27 obeera ne mukyalawo n'akaana kamu. Oyinza okuzimba ennyumba ng'omanyi nti abako balikyala? So ozimba misenge byammwe kimu, bibiri. Ennyumba gy'ozimba n'ogiwangaaliramu yennyumba okuva ku myaka 35, 40. Kyova olaba abantu bazimba amaka gambi yatandikira Lubya n'agenda n'agula Erungujja, kati wuyo yaguze Emakindye, amalira eyokusatu eno oba eyokuna yeeba emugyamu.